Essuula y'ekkumi. Isirayiri muzabbibu ogwera oguleeta ebibala byagwo, ng'ebibala bye bwe byali ebingi, bw'atyo bw'ayongedde ebyoto bye. Ng'ensi ye bwe yeeyongera okuba ennungi, empagi ze baakola bwe zaabanga ennungi bwe zityo. Omutima gwabwe gwawukanyeemu, kaakano banaalabika omusango nga gubasinze. Alikuba ebyoto byabwe, alinyaga empagi zaabwe. Mazima kaakano banaayogera nti tetulina kabaka, kubanga tetutya Mukama, ne kabaka ayinza kutukolera ki? Boogera ebigambo obugambo nga balayira ebyobulimba mu kulagaana endagaano. Omusango kyeguva gumerera mu mbibiro z'ennimiro ng'omususa. Abali mu Samaliya entiisa eribakwata olw'ennyana ez'e Besaveni, kubanga abantu baakyo balikiwuubaalira, ne bakabona baakyo abaakisanyukira baliwuubaalira ekitiibwa kyakyo, kubanga kikivuddeko. Era nakyo kiritwalibwa e Bwasuli okuba ekirabo kya kabaka Yalebu. Efulayimu aliweebwa ensonyi, ne Isirayiri alikwatirwa ensonyi okuteesa kwe ye. Samaliya kabaka waamu azikiridde ng'ejjovu ku mazzi, era n'ebifo ebigulumivu eby'omu Aveni okwonoona kwa Isirayiri birizikirizibwa. Amaggwa n'amatovu galimerera ku byoto byabwe, era baligamba ensozi nti mutubikkeko, n'obusozi nti mutugweko. Ayi Isirayiri, wayonoonanga okuva ku nnaku ez'e Gibeya. Baayimirira eyo, olutalo lwe balwana n'abaana b'obujeemu luleme okubatuukirako mu Gibeya. Bwe ndiba nga njagadde ndibakangavvula, n'amawanga gali kuŋŋaanyizibwa okulwana nabo bwe balisibibwa n'okusobya kwabwe kwombi. Era Efulayimu ntenduusi eyigirizibwa, eyagala okusamba eŋŋaano, naye nninnye mu bulago bwe obulungi. Nditeeka ku Efulayimu alimwebagala, Yuda alirima, Yakobo alikuba amavuunike. Mwesigire mu butuukirivu, mukungule ng'okusaasira bwe kuli. Mukabale ettaka lyammwe eritali ddime, kubanga obudde butuuse okunoonya Mukama, okutuusa lw'alijja n'abatonyesaako obutuukirivu. Mulimye obubi, mukungudde obutali butuukirivu. Mulidde ebibala eby'obulimba, kubanga weesiganga ekkubo lyo, olufulube lw'abasajja bo ab'amaanyi. Okusasamala kye kuliva kubeera mu bantu bo, n'ebigo byo byonna birinyagibwa, nga Sulumaani bwe yanyaga Beswaluberi ku lunaku olw'olutalo. Nnyabwe yatandagirwa wamu n'abaana be. Era bw'atyo Beseri bw'alibakola olw'obubi bwammwe obwenkanidde awo, emmambya bw'eriba ng'esala, kabaka wa Isirayiri alizikirizibwa ddala.